Olubereberye essula eya26. Ne wagwa enjala mu nsi endala so si eyo ey'olubereberye eyagwa mu nnaku za Ibulayimu. Isaaka n'agenda eri Abimereki kabaka w'Abafirisuuti mu Gerali. Mukama n'amulabikira n'ayogera nti, toserengeta mu Misiri, tuula mu nsi gye nakugambako, beera mu nsi eno, nange n'abeeranga wamu naawe, era nakuwanga omukisa, kubanga ggwe n'ezzadde lyo ndiba wammwe ensi zino zonna, era naanywezanga ekirayiro kye nalayirira Ibulayimu kitaawo, era naayazanga ezzadde lyo ng'emmunyeenye ez'omu ggulu, era ndiwa ezzadde lyo ensi zino zonna, ne mu zzadde lyo amawanga gonna ag'omu nsi mwe galiweerwa omukisa, kubanga Ibulayimu yawuliranga eddoboozi lyange, ne yeekuumanga bye namukuutiranga, ebigambo byange, amateeka gange, n'ebiragiro byange. Isaaka n'atuula mu Gerali, abasajja baayo ne bamubuuza ku mukazi we, n'ayogera nti ye mwannyinaze, kubanga yatya okwogera nti mukazi wange, abasajja baayo baleme okumutta olwa Lebbeeka mukazi we, kubanga yali mulungi nnyo mu ndabika ye. Awo olwatuuka bwe yali yakamalayo ebiro bingi, Abimereki kabaka w'Abafirisuuti n'atunula ng'ayima mu ddirisa, n'alaba Isaaka ng'azannyiikiriza Lebbeeka mukazi we. Abimereki n'ayita Isaaka n'ayogera nti, laba, mazima oyo mukazi wo, lwaki wayogera nti mwannyoko? Isaaka n'amugamba nti, nayogera bwe ntyo kubanga nalowooza nti nnyinza okuttibwa ku bubwe. Abimereki n'ayogera nti, kino kiki ky'otukoze? Omu ku basajja bange yandisuze ne mukazi wo nga tamanyi, n'otuleetera omusango. Abimereki n'akuutira abantu bonna ng'ayogera nti buli anaakwatanga ku musajja oyo oba ku mukazi we waakuttibwa. Isaaka n'asiga mu nsi eyo, Mukama n'amuwa omukisa, n'afuna mu mwaka ogwo emirundi 10. Isaaka ne yeeyongera okufuna ebintu bingi, n'agaggawala nnyo. Yalina embuzi, ente, n'abaddu bangi. Abafirisuuti ne bamukwatirwa obuggya. Awo Abafirisuuti baali bazibye enzizi zonna abaddu ba Ibulayimu kitaawe ze baali basimye, era nga bazijjuzizzaamu ettaka. Abimereki n'agamba Isaaka nti, genda tuveemu, kubanga ofuuse w'amaanyi nnyo okutusinga. Isaaka n'avaayo n'asimba eweema ze mu kiwonvu eky'e Gerali, n'abeera eyo. Isaaka n'ayerula enzizi z'amazzi ze baasimira mu nnaku za Ibulayimu kitaawe, kubanga Abafirisuuti baaziziba Ibulayimu bwe yamala okufa, n'aziyita amannya gaazo ng'amannya bwe gali kitaawe ge yazituuma. Abaddu ba Isaaka ne basima mu kiwonvu, ne bazuula oluzzi olw'amazzi amalungi. N'abasumba b'e Gerali ne bakaayana n'abasumba ba Isaaka nga boogera nti, amazzi gaffe. Isaaka n'atuuma oluzzi olwo erinnya Eseki, kubanga baakaayana naye. Ne basima oluzzi olulala, era nalwo ne balukaayanira, ne balutuuma erinnya Situna. N'avaayo n'asima oluzzi olulala, olwo ne batalukaayanira, n'alutuuma erinnya Lekobosi, n'ayogera nti, kubanga kaakano Mukama atugaziyizza, naffe tulyalira mu nsi eno. N'avaayo n'ayambuka e Beeruseba. Mukama n'amulabikira ekiro ekyo, n'ayogera nti, nze Katonda wa Ibulayimu kitaawo, totya, kubanga nze ndi wamu naawe, era naakuwanga omukisa, era naayongeranga ezzadde lyo ku bw'omuddu wange Ibulayimu. N'azimba eyo ekyoto, n'akoowoola erinnya lya Mukama, n'asimba eyo eweema ye, n'eyo abaddu ba Isaaka ne basimayo oluzzi. Isaaka akola endagaano ne Abimereki. Abimereki n'alyoka ava mu Gerali ng'ali wamu ne Akuzaki mukwano gwe, ne Fikoli omukulu w'eggye lye, ne bagenda eri Isaaka. Isaaka n'abagamba nti, kiki ekibaleese gye ndi ng'ate mwankyawa ne mungoba mu nsi yammwe? Ne boogera nti, tulabidde ddala nga Mukama ali wamu naawe. Kyetuva tugamba nti wabeewo obweyamo wakati wo naffe, era tukole endagaano naawe nti, gwe tootukolengako kabi,
nga naffe bwe tutaakukolako kabi. Twakukolera ebyekisa ne tukuleka n'ogenda mirembe. Kaakano Mukama gwe gwawadde omukisa. N'abafumbira embaga ne balya ne banywa. Ne bagolokoka enkya mu makya ne bakola endagaano, Isaaka n'abasiibula ne baawukana mirembe. Awo olwatuuka ku lunaku olwo, abaddu ba Isaaka ne bajja ne bamubuulira ku luzzi lwe baali basimye, ne bamugamba nti tuzudde amazzi. N'alutuuma Siba, n'erinnya ly'ekibuga ekyo kyeriva liyitibwa Beeruseba n'okutuusa leero. Bakazi ba Esawu bannamawanga. Esawu bwe yali ng'awezezza emyaka 4 n'awasa Yudisi omwana wa Beeri Omukiiti ne Basimansi omwana wa Eromi Omukiiti. Bakazi ba Esawu bano ne banakuwaza Isaaka ne Lebbeeka.